bayambako obuyambi abantu. Ekizibu ekisookerako kyennyini balooya abawoleza abasibe bayitamu public etira batunuuliramu nga bebaza omusango n'obeera owoleza omusango naye naawe oli ku trial mu public tolina mpisa oli watima lwaki owoleza omusango omuntu eyazza omusango naye n'otamanya nti omuntu okubeera nti okugambibwa nti yazza omusango tekiba kitegeeza etteeka ligamba omuntu is innocent until proved guilty. Naye n'abantu abalala luusi batera kubeera nga sina mikwano gyo lwabako waliwo kye bakulinako ensonga batandika okukondeminga lwaki owoleza omuntu ateeberezebwa nti yazza omusango. Naye jjukira wagenda ku ssomero okusoma kuwoleza bantu waliwo emisango emirala nga gino ejjasiiba ezengaasi obawoleze waliwo zino emisango eziyitira ku poliisi obawoleze naye kibi nnyo okondeminga omuntu oluusi nti loobuuza abantu ti supposing omusibe oyo ateeberezebwa nti yazza omusango afudde nga tanaba aguwoza oba afudde nga amaze oguwoza ne bakuyita nga ggwe reverand o priest o pastor tyoza osabire bano abaafiirwa omuntu oyo ogenda n'obasabira oba obaleka oba ogenzeeyo obasabira lwaki ogenze ekitegeeza naawe okanya n'ebiri oli bye yakola oba bye yataakola naye bamuwaayiriza kiki naye ekisinga obungi nti mulimu obutamanya n'ettima naye balooya mubeere bagumu mukole ebyammwe ng'etteeka bwerigamba lwakuba looya okuwoleza omuntu kisinziira ku tteeka MP lye yakola mu paalamenti lyasinzirirako n'agenda n'awoleza omuntu kati bw'oba onenya looya kiba kitegeeza onenya na MPU ali mu paalamenti bw'olaba nga kibi gamba MPU agende mu paalamenti eryetteeka balijjewo naye bw'osirika obusirisi kiba kitegeeza etteeka ddungi libeerewo towulirangako akukiikirira mu kakiiko ka paalamenti tiwaliwo etteeka lino B bw'oba temulijjeeyo oluddako tetujja kuwamu bululu bwaffe naye n'osirika busirisi gwe n'obeerawo oluusi ntirabuuza ne badokita nti nga tebanabaleeta bano abantu abaziza emisango za Naggomola basookera wamwe nga tebanaba kutuuka mu baalooya kuwoza misango bw'atuukayo omuwabutwa agamba nze omanye ekintu kino ffe badokita tuliwo okupreservinga bulamu bw'abantu ebikwata ku misango tetubyagala kati nange awo oluusi ntirabaddamu tinange ndiwo okupreservinga rights z'abantu eddembe ly'omusibe naye ekikwatagana ku musango oba yaguza oba teyaguza ogwo mulimu gwa kooti si gwange nga looya kati obuzibu public bwerina abantu abamu basoma naye tebagala mazima kugendera ku mazima lwaki lwakuba ne Bayibuli naye ekigamba bulungi mu Psalms nkyerabidde bweri nti our Lord is a lawgiver and is a king. If he is a lawgiver and is a king, it means if he is a lawgiver yeyo parliament wabeera king yeyo executive. The same verse of the Bible says we serve a just God who is a lawgiver and a king. A just God who is what? Meaning is the God is judiciary. The same God is parliament. The same God is executive. So bw'obanga oli munaddiini soma bulungi Bayibuli ojazuula nti kooti mweri ate ne Bayibuli naye tugamba bulungi era mu Psalm 89:10 and justice and righteousness are the foundation of God's throne. God's throne ye namulondo kwalamulira ate eri kuki kubwenkanya na butuukirivu
kati obwo bwenkanya obwetagisa ki nti omuntu alina okubeera ne lawyer amuwoleze lwakuba emisango gye bamuteeseeko teyagisomerera kiringa obwenkanya nendwala nenfuna hania kati nentuuka mu ddwaliro abasawo ne bangamba gwe weekoleko weeka ku hania kweri naabisobola sijja bisobola lwakuba saasoma busawo nze nzize wano mu nyambe sente zizino kati omusibe alina esente naye wagambira sente zange zizino saasomerera mateeka mpulira gwe lawyer gwe wasomerera ebyamateeka genda mu theatre gye bayita kooti ompolereze ng'ono bwalwadde malaria n'agenda mu theatre mu laboratory ne bamunoonyerezaako kibi nnyo okutuuka mu laboratory ate n'ombuuza bw'omusaayi gwo gwa kilasi ki simanyi insiri yakuluma etya saawa eyo nze ndi mulwadde mbuuza symptoms ze gwe mwenyini ogende mu labu ono obinoonyereze ku ngeri gyo bitegeeramu naye ate gwe bw'owolereza omuntu n'otandika okugamba nti oyo lawyer mubi lwakuba awolereza omuntu kati gwe ekikutwala mu theatre tiki eyanani naawe bw'oba obeera olwadde oba ofunye syphilis ati wagifuna mu bukaba gyesigalize obeere ewaka ofe